Mugamba mutya mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'okyegattako kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video. Kati olunaku olwaleero nze nammwe abaami, nze nammwe abasajja, abaami, abavubuka bayitedde eddagala erigenda obbayamba ku nsonga y'amaanyi g'ekisajja. Abasajja ennaku zino kyasinze okubasumbuwa ge maanyi g'ekisajja, mumala mangu, kagamba kazanyo mukavaamu mangu ate n'otaddamu kuyunga, gamba n'obeera ng'omukyalo omulese mu kusoberwa olw'ensonga nti asigala abeera abadde akyayagala, ate ggwe n'olemererwa okuddamu okuyunga. Kati olunaku leero mbayitedde eddagala erigenda obbayamba kwegamba okuddamu amaanyi ago ag'ekisajja. Kusookera ddala katulabe tugenda okukozesa eddagala ezo ziyitibwa emmwanyi. Njagala ofune emmwanyi bulungi nnyo nga bw'oziraba. Bw'omala okufuna emmwanyi ofune gwe bayita omulondo, ogwo guyitibwa omulondo. Njagala ofune omulondo bulungi nnyo. Omulondo gwegwo nkugambye n'eddagala ligenda kuba likuyamba gwe omusajja ku nsonga y'amaanyi g'ekisajja. Omala okufuna omulondo ofuna akatungulu, akokola bakayitibwa akatungulu. Omala ofune ne galiki, oyo galiki nga bw'omulabye galiki. Eyo enniimu, kati enniimu eyo tugenda gissaamu nnungi ekuuma eddagala naye tafa mangu. Gwe mugaso gw'enniimu. Ogwo mulandira gwe akava wala oba akava magombe gwe gw'olabye. Ate egyo emirandira gya kamyu ayokya. Kamyu ndowooza omutegeera, ayokya kamyu, egyo emirandira gya kamyu. N'entangawuuzi naye ejja kuba nnungi nnyo giteekamu nga bw'oliraba eddagala. Oyo bamuyita kutukumu mulungi nnyo, naye oteekeddwa omuteekamu gwe omwami ndi naawe ku nsonga y'amaanyi g'ekisajja. Okitegedde? Oteekemu ne ku kifumufumu, ekyo kye bayita ekifumufumu nakyo kiteekemu bulungi nnyo, kigenda kuba nakyo kikuyambira ddala bulungi nnyo. Nkugambye enniimu tuseekamu enniimu eyo eyambako okuuma eddagala ne liba nga terifa mangu, ojjasa obugumyako obugumya nga bw'onywa. Okitegedde? Njagala ofune ekinu oba ofuna engeri yonna gy'osekulamu, kuba emmwanyi ezo tulina ozisekula, ozisekulira ddala n'osekula kali akabeera munda ako ne kagonda k'olina okusekulira ddala. Obeera olina ozisekula nga bw'olabye, nga bw'olaba bwe ndi mu kikola. Njagala ozisekule bulungi emmwanyi nga bw'olabye. Eddagala lino ligenda kukuyamba gwe omwami, gwe omunafu, nga bw'ogwa toddamu kuyimirira. Kati eddagala lyogezako okulaba ng'olikola bulungi, ligenda kuba likuyamba. Mu kinu teekamu n'omulondo nagwo gusekule, gwe bayita omulondo, nagwo njagala ogusekule nga bwe tusekudde ziri emmwanyi, n'omulondo nagwo gusekule bulungi. Yiiya engeri gy'ogusekulamu, okyagamba tolina kinu naye yiiya engeri gy'osekulamu omulondo ogwo. Bigenda kufumbibwa, bigenda kukuyamba. Okusookera ddala gwe omwami naddala ng'oli munafu, kyenkusaba sooka ogende osooka okiikinga omubiri gwo, osooka okebere omubiri gwo. Endwadde ezo ez'obukaba bakukebere, kuba ebikyasinze okunafuya emibiri gyaffe. Ekisooka kabootongo, anafuya nnyo emibiri ku nsonga ey'amaanyi g'ekisajja. Kabootongo, sukaali, ne sukaali naye anafuya nnyo ku nsonga ey'amaanyi g'ekisajja. Puleesa naye enafuya. Kwegamba waliwo endwadde ezo ez'obukaba z'oteekeddwa okwekebera olabe kiri kitya, lwaki ndi bwe nti. Kwegamba kigenda kuba kikuyamba. Okuggyako n'ekirala era ekinafuya, omuntu abeera akuliridde mu myaka tosobola kubeera ng'obadde muvubuka, tosobola kusigaza maanyi ago ag'omu kisenge gw'omwami. Buli lw'ogenda okula gagenda gakendeera, obeera osaanidde okubeera ng'okola ki, ng'okozesa ku bintu ebyo bijja kuba bikuyamba. Wiiki eno ngenda bbaterayo eddagala, ndi kummwe abaami, nja bbaterayo n'eddagala eddala. Kati bino ntangawuuzi, galiki, butungulu nabyo bisekule nga bw'olabye. Gwe weetegereze vidiyo eyo eno nga bwe nkunnyonnyola. Omwami njagala weekoleko nawe obeere musanyufu ku nsonga eyo ey'omu buliri, ey'omu kisenge. Egyo emirandira gy'akava wala oba tukayita akava magombe gye tusoosezza mu kinu. Kati ate egyo mirandira gya kamyu, nagyo mirungi nnyo emirandira gya kamyu. Kamyu ayokya
ayokya naye funa emirandira bisekule era nga bw'olaba bisekule bigonde. Kirungi nnyo ofune nga gikyali mibisi ogisekule bulungi nnyo, kigenda kuba kikuyamba. Mbadde nkugamba kirungi osooke weekebeze omanye nti lwaki nafuye omubiri. Kirungi nnyo omanye omubiri gwo kiki lwaki gunafuye. Eyalina amaanyi ng'osobola okumala essaawa ennamba ng'oli ku mukyala, lwaki kati omala eddakiika 2, lwaki omala eddakiika 5? Kikulu nnyo weenoonye ggwe omwami, kijja kuba kikuyamba. Ennaku zino si bavubuka si basajja bakulu, mwenna amaanyi gaafuuka matono. Singa n'ekintu ekirala mu abavubuka kyasinza obbanafuya kye bayita okwemazisa. Okwemazisa kintu kibi nnyo nnyo nnyo, kinafuya omuntu waffe n'anafuira ddala ne kifuuka ekintu nga tekikyalina maanyi. Oba okitegeera? Kati n'olwekyo ekyo ekyokwemazisa mufuba okulaba nakyo nga mukyewala okikola, kuba si kirungi ku sayidi yonna, ku y'abakyala wamu n'ey'abaami. Ekyokwemazisa kibi nnyo nnyo nnyo, ekyo nkibabuulidde. Kati enniimu gisaleesale nga bw'olaba bw'otyo, n'ebikuta kuba ebikuta bye tusinga okwagala mu ddagala eryo. Kati gisaleesale bw'otyo, bw'omateeka ku kyoto yiwamu amazzi, teekamu amazzi ag'ekigero kisinziira ddagala lyenkana kiri ofumbye, ge mazzi g'oteekamu. Teekamu amazzi bulungi nga bw'olaba, oteeke ku kyoto litandike okutokota, litokote bulungi, lirwiseeko litokote. Ndowooza olitegeeza lyonna eddagala ettaddemu, ligatte wamu oteeke mu ssefuliya otokose nga bw'olaba. Ndowooza oliraba liro litokota, bigatte wamu byonna obitokose, okole ekintu nga kyekyo. Kigenda kuyamba nno okuddawo obeere omusajja embaggumbaggu, obeere omusajja kwegamba omukyala gw'ajja okwewuunya nti omusajja ono mu butuufu musajja ddala. Omanye ebiseera ebisinga waliwo gwe bayita omusajja nakasajjasajja. Kati wamala oddifumba nga liyidde bulungi, nkusaba olinywere mu kipimo. Ku makya keera onyweko ejjiiko ezo ezisena, eyo ejjiiko esena enva yeeyo gye ntera obbagamba. Nywako ejjiiko 2 ezisena enva ezo, oziraba bwe zityo. Lifuna akasengejjo lisengejje, onywa ekintu ekirungi. Olina oddinywa nga lirimu ekibuguumirize nga libuguma. Ku makya nywa bwe lityo liba limala, olw'ensonga oba tonnalya mmere ate nga mulimu ebisobola okwokya munda singa obeera olinywa nga topimye, okitegeera. Kati ku makya nywa ejjiiko 2 ezisena enva, ezo ejjiiko ennene. Mu ttuntu ng'omaze okulya emmere osobola okunywa akagiraasi ako. Akagiraasi kalimu ejjiiko 4 ezo zisena enva. Ako kolaba akagiraasi kalimu ejjiiko 4. Kati emisana bw'omala okulya emmere osobola okunywa ejjiiko 4 ezo ennene zisena enva. Emisana ng'omaze okulya emmere n'ekawungeezi ng'ogenda kwebaka n'onywa ejjiiko 2. Subira mubigoberedde bulungi mu abaami, bwe mutyo bwe mba mukola, kigenda bayamba okufuna amaanyi g'ekisajja bulungi. Ogenda kuddamu, ogenda kufunawo enjawulo. Ekyo nkibabuulira bwe kityo bwe kiri. Eryo eddagala ly'embalaze ligenda bayamba mu abaami, lyammwe mwekka abaami, ku nsonga y'amaanyi g'ekisajja ligenda kuba libayambira ddala. Ngenda nabbaterayo eddala mu maaso kaawo era nga libayamba mu abaami, bwe kityo bwe kiri. Kansubire mubitegedde bulungi. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako, kigenda kuba kirungi nnyo. N'ekirala likinga video. Mubeere bulungi, mweraba.